Mundabira nga taata kiri omulangira awamu ne maama kiri omulangira. Abooluganda n'ab'emikwano balamusizza nnyo. Amannya nze Jan Nakitende Mukiibi era ku mukutu guno tubaleetera engero nga bwe zaagerebwanga bajjajjaffe. Engero zino nnungi nnyo eri abantu abakulu okwejjukanya oba n'eri abaana abato okuyiga olulimi lwaffe luno Oluganda nga bayita mu tekinologiya ow'omulembe guno. Era n'olwekyo muwulirize ky'otategedde kibuuze omuntu omukulu oba kiteekewo wansi mu comment section tujja kuddamu. Olugero lwaffe olwaleero baluyita Kiyiri Omulangira. Awo olwatuuka. Abooluganda ng'otulabira. Nga wabaawo omusajja amannya ge Ndazabazadde ng'awasa mukazi we Namirembe nga bazaala abaana baabwe musanvu abawala n'abalenzi omwali omuwala Kabeŋŋano. Ndazabazadde n'ab'omu nnyumba ye baali bayizzi era nga lwe batayizze nga babeera mu kuvuba. Nanti empya yaabwe yali yeetooloddwa ebibira ate ng'ettaka lyabwe nga likwata ku mugga Mayanja. Munnange muwala waabwe Kabeŋŋano wadde teyali muggalanda baali bamwagala ng'awavudde erinnyo. Nanti ow'eddibu akombawo buli kaseera. Kabeŋŋano yalina ekyejo kingi kyokka nga bazadde be tebakkiriza banne kumugambako era bw'atyo ekitigi ne kitiiriika okukira ettogero eririko olunyaafa. Kaakati abaana bano baali babakuutira bulijjo nti enkuba ne bw'etonnyanga etya oba kye wandiyise okufuudemba, tebeggamanga kubanga bayinza okweggama ew'omusezi. Abasezi be bantu abalya abantu. Olwali olwo ng'abalenzi beegatta ku kitaabwe kugenda kuyigga enjobe, ng'abawala boolekera kutyaba nku. Munnange abawala baba bava mu nku ze baali batyabye mu kibira ekiri ewala ddala, emitala ebiri okuva n'ewaabwe, enkuba kwe kubazingiriza mu kkubo n'efuudemba bya kitalo. Abaana baalaba esusse kwe kusalawo okweggama ku lubalaza lw'enju era ne bakkaanya nti tebajja kuyingira munda. Baali bakyali ku lubalaza kwe kuwulira eddoboozi eribagamba bayingire munda beeriire ku nnyama. Omwana oli ow'ekyejo Kabeŋŋano teyawuliriza baganda be n'ayingira mangu mu nju. Banne tebaalina kya kukola nabo ne bayingira munda mwe baasanga ekiyiri oba kiyite ekizike ne kibalagira okutuula era buli omu ne kimukwasa ekifi ky'ennyama. Olw'entiisa abawala gye baalimu baagaana okulya ennyama era buli gwe baakwasa ennyama nga yeefuula agirya ng'agikweka. Baakuba Kabeŋŋano akaama naye akole kye kimu naye yagaana ennyama n'agirya. Kaakati enkuba bwe yakya baali basituka okugenda ekiyiri ne kibeesooka ne kiyimirira ku wankaaki oba gamba omulyango era buli eyasembereranga okuyitawo nga kimugamba nti mpa akanyama kange, mpa akanyama kange. Bwe yakawangayo oyo nga kimuleka ng'ayitawo. Bwe baatuuka ku kalikyejo Kabeŋŋano ng'ekiyiri kimusaba akanyama ng'ata maaso ng'embwa efiiriddwa ginnaayo. Oba mu bimpimpi nga takalina. Ekiyiri ne kimugamba nti nga bwe yalidde akanyama kaakyo tajja kugenda, wabula ajja kusigala akifumbire. Abaana bonna ne beegayirira ekiyiri kimusonyiwe, kyokka ne kyerema. Ate ne kibagamba batere bagende nga nabo tekinnabawamba kubazzaayo mu nju. Kalikyejo yagenda okulaba nga baganda be bagenda. Kwe kutandika okukaaba nga bw'ayimba nti, mundabiranga maama kiri omulangira awamu ne taata kiri omulangira nti omwana wo gw'osuuta kiri omulangira nti omwana we gw'abiyita kiri omulangira ekiri kimulidde kiri omulangira nti ekiri kimulidde kiri omulangira kiri vaawo mpite kiri omulangira kiri vaawo mpite kiri omulangira. Abaana bagenda bakaaba okutuuka ku bazadde baabwe ne babategeeza nga Kabeŋŋano ekiyiri bwe kimulemedde kubanga yalidde akanyama kaakyo. Abazadde baakuba ggwanga mujje era abasajja bakirimaanyi ne boolekera mu kibira eri ekiyiri bakitte basobole okununula omwana Kalikyejo. Kyokka baagenda okutuukayo ng'ekiyiri ne Kabeŋŋano tebaliimu mu nnyumba. Mu kaseera ako enjuba yali egolooba. Naleka omuyiggo gugenda mu maaso nga neetegula mpola nzije mbaseetulire bye ndabye. Abooluganda awo we nalabira. Weebale nnyo, weebale nnyo, kale n'olulala okola nga bw'otyo, genda weebake n'omuto gubikke n'akanyebwa kaako tokalya nga kookya kajja kwokya omumiro. Kaakati omulabi waffe omulungi, mu lugero luno ofunyeemu ki? Ky'oyizeemu oba byonna by'oyagala okugabana ku lugero luno era n'ebibuuzo byonna by'oyinza okuba nabyo biteekewo wansi mu comment section. Ate lindirira olugero lwaffe oluddako olwa Balinda n'ettungulu. Nsigadde nze Jan Nakitende Mukiibi, omuzzukulu wa Ndugwa.